Buli omu yetaga omubezi. Mumbera jetulimu ya karantini nga akwata buli olucha. Enaku zeyongerayo. Netugamba ntifenga kubanonya wano kubukede TV. Tetuja kubavamu. Elano unakuduwa lido mkutede biana biwala nebiana bidenzi. Ebyetaga ababezi. Oyinza okuba olieyo. Nga munaku zino ekuminenya obabili morumu ezagwa. Nga wali oliwo bwomu. Wali kukasabuni. Wali obeira wotia. Abamu kumumateka ebituli mifariso na yenge mbeira yachi ya kubula mobezi. Fuanunga kupanonya netusala wanti katuliete biana viwala ne biana bilenzi ebinonya. Njakula muko katini osokola muko katini uwalo bienkuletede uruvanyima mbisabu kule uwela bideko. Ulundeko cheweetaga okubaka namba obeire mkalantini nga olibulonji. Mugenda wona akasabuni. Mugenda kuona akasabuni. Tofa awo kubukede TV nzo mwagaru awo. Philip Kagwa Kankomi. Hello Black Bambi tova kulaini. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Bambi tova. Abalai bafwe ababano nyanga inabade mbasubiza mukulikeye ebijujuru mu birabye ebyenjawulo olwali betwaletedde ku banonya kakati olwaliro nine kyana kiwala ngabo mukiraba kyo kijja tubulira amanya ye labanga nakawiri oba nakawiri oba kisina tegera bulungi naye byonna agenda bitugamba nya tusanyisa okula kubanonya garoni munno mu west biscuit we soko tukole ino madam tro anti oli munna oli omwana omukulu ye mwana omukulu ya katuyoroni yadda kono galiwa ono naye mwana wo muto wa miezi emeka miezi ngebiri miezi ebiri nyaba amanyago amanyaga ye bamta mama Brighton mbera otubera onansana ku mastowa katiko yambukirawo waliwe nyimba za Sheikh Muzamil osula tumaze yake banga lya miaka mukaga naye kati ya Tom Saja kati ya mara kati yagenda Dubai yagenda kati yagenda Dubai na gamba yagamba mwao kanyoba na gamba sina kutegera kuba ari Dubai bade manya agenda kumao che chikulese kubanonya tubade tuchawuliziganya kuba kati ya ine simu ye je yako yasoka nako simu ya Airtel na bako ya tenda kwa MTN na bako ya MTN na da ku Keto Telecom ya kabaka na bako ya kabaka na da ku UTL na ikati simaza ngali Dubai ngagule yo line agule yo line kakati wa watu seno ngamba kujje kubanonya la mami kagwa nze banga kale nze ndude kuba kati on obufumbo badde bwakuna badde bwakuna nga mfumba mu bwakuna kati nze nabwe nakula banze nasoka ne nkula bukedde TV ne nkula bani ngamba ewe obambi olite ko ino mutima omulungi go mutima simu ngezi babaga abali bukedde TV ne no mutima omulungi aha kati we nakula ba ne ngamba anti alo sanga nange nyinzo okukola ki okudukira keyo no bango nyamba kati abana nina John Black nina Spice nina Anita ne abasajja kale babadde mbadde nkoye abasajja bayaye abasajja bayaye mwami kagwa mwe nkubo lya byempise bimanyi kubambi basibamba lava abasajja bayaye abasajja bankwabudde kati noga akoje kuba no nyofu na semba buligwe buli amaloko ku buligwe maloko jire byange yagenda bya maloko ya binywa byange yake wanenga kibi ekyo kakati wetaga musajja afana nati omwana mwana taka wantaka wantaka wetaga musajja afana nati unze mami kagwa ine oine nsonyi nkulaba oh my god bana yola iba kede TV omulero kutuchaiza aine nsonyi wetaga musajja afana kuba musajja jibali wali mokane intai niteba ina kibakola wabira wawezi wakana wabira mteba wabira wakati balifuka sabuni abamta baina pa banka ambeta go chusa kubabezi katweta kamsa ja fanadi egalo msaje mami kagwanga mugaga wanji ngamugaga mugaga ngaina sente ngaine motoka motoka ngavuga ngezo zi fisi vitizi kuba katweta kamsaje waba ine motoka newe ba taxi wa batrela byana ba motoka teba motoka egalo msaje anga yezimba yezimba mbiri nga munene yali mojimu yakolamu nga pepa dad
nga yezimba dda okwezimba nga agenda mu gym ne yezimba bulungi nga ina nakanyama yagala ba iba kanyama ekitegezo yagala bounsa nene sente yagala omusajja nga we kuba kuwe wetuba tugenze mu wetuba tugenze mu kibira nga bwasoggola asoggola wanje okyogeddeko n'okwasa n'obusungu mukyala wange ali waka naye nkanzi gye tusogolemu n'ekirala njagala omusajja nga tazaalangako ate nga gweoyina abaana wena ninakawere wuuno mwami kagwa kankubuulire buulira olaba omusajja waba yazaalako abakyala bali abakyala baabalala baba bagenda kusumbuwa baba bagenda kunsumbuwa mu bufumbo kyogamba ge nabo bakutawaanya bajja kunsumbuwa ate nze omanyi nze simanyi kuyomba tomanyi nkulaba kyekikujja ne mu bufumbo buli obulala n'ogenda ebulala ye kuba nkakati njagala nanankolera bizinensi bizinensi naye nga labira n'abaana bo bano nezine mwanzukulira wakadaala tolina bizi nina abaana bana abalabirire ate baana bana si bangi si bangi si bangi ate n'ekirala nze singa aba asobola okubeera nga buli wemba nkaaba nga nebasaako mu kikafuba kyofa ekyo mamikagwa njagala kale bwaba nfuniddeyo omulimu ye kati nanfuniramu oba kali mu kampani ngaezo zi telefayina BSC nze nsobola okubeera pulezenta okola bitivi ebyo bino bimanyiwa nina okuzanya firimu era negomba nnyo abo ba Diana abo ba Florence abo bakozi b'amaanyi kati waba sobodde mamikagwa nina omusajja gwe negomba no ati yogera kuba bukedde tivi abagira babangi oyagala musajja ki Alex Muhanji w'omukwano seneriyo akwesunze era akulinze osobole okubanga omukwasaganya nekirala bwabaana bange babadde tebasomera mu masomero malungi njagala n'abatwala ku St. Lawrence agamasomero manene ago St. Andrew Kagwa Gombe High School nga gagamwa mukiwala byango gegamaanyi ago yagala kakati bona oba mufunye omusuubiza kigwe kati yabikoze kuba agenda funa omugago kubaeno eno tivi erabiwa abantu bangi ogenda funa omugago ofunani kati bona abo mufunye omusuubiza kigwe ngagwe mami Kagwa nze mukuzaala abaana tebambikira wangi nze mukuzaala anti feba tuzaala busoga nkuwulira nze mukuzaala abaana tebambikira abalongo ba mirundi emeka ena omwomu ba mirundi emeka esatu ebiri abo bebaana bameka baana oli mukumi ogatte kubona si kumi na bana naye onoogumikiriza nobeerawo kuba eriyo nobadde ovaavaayo nga buli mwaka kuzaalamu ng'ovaayo nze mami Kagwa ekinzijja mu bufumbo si kintu kira kyonna nze kasitoba nga omwami tosobola wano nga toli mulungi abasoga tubamanyi temwagadde bintu ebyo bwobwe awo nga toli mulungi nga togaba ssente oyombayomba balaba olina olugambo mba sikusobola ate nga tolina mmotoka kuba mba njagala bwe mba ŋŋambye tugendulayo ku maama wange nga muvuga mmotoka kuba kati nze banzaala wala banzaala bupaadengo eyo wala bupaadengo wala wala ne bukedde bagenda tuweza amawiri aga wiiki eri tugafuna wiiki eno kakati omufunye olwa kati omusuubiza nti ogenda mulaga omukwano omuzaala abaana omuyambi gweomufuna mutandikira ku ki kwekebeza oba gumanyi oli mulamu nze okwekebeza sifaayo nze okwekebeza sifaayo kubanga era ne bwenekebeza ne butekebeza ojja tambula ebweru ojja okansiige nga tumaze okwekebeza ng'oli mulamu nze okwekebeza sikufaako n'ekyensooka okufaako olina ssente ebirala byona bijje ogenda okunteeka nyumbanga eri mumanyago njagala ozanya firimu nze manyi ozanya firimu kulaba kubanze ne jjajja wange jjajjange yazanya nnyo firimu eyo mu kyekyenda baali bamuyita waiswa byadda soka nawe oli mumusaayo ogwo kulaba omwanawange omulaba kati ane kati omusuubiza otya omusajja abaana nga lunamu kati abaana akola kuba batagenda funamu ennaku zinesoka kikulu olina kaweri anti kakati si yayisa bagizi okuza omwana ajalindako wakale wakyayo omwana akyalina mutoototo oyo bo naye mukama katonda muzukulu wa Isirayiri omulabi wabukedde tivi mam Brighton omulabye kiri gy'oli omwetwalira oyagala abalonga b'emirundi esatu oyagala ab'emirundi ebiri kati twagala abawa enamba kuba ku namba eyo ng'oli siriyasi mam Brighton talina budde kubanga oli siriyasi yoyagala musajja ng'afaanana atya nga muwanvu mumpi ali atya nga bwe nkugambye ezo omusajja wange ow'ekiroto kyange Alex Muhanji mumpi kawalatawalatawa ati agonda olususu abanyankole bajje
Ensoga ajje. Ajje. Omuganda tajja. Lwaki? Ah. Ano mami kagwa. Hey. Abaganda. Chichi. Mberamu. Hey. Abaganda bana imwete dizi. Power bank bazitunda. Lwaki togula power bank? Omuchori. Ajje. Omuchori ajje. No muteso. Ajje atwa mudinka. Ha. No wesi sim. Abana yangi. Kale mwana wako kwenye TV mambo yote nika tuwe namba yeye jemuna kwa katika bi namba hapa tosolo kukubida ku 0770 atano muenda nkaga musatu tano muenda yo ya senga wange ya se mbadi mwenye iyo senga wu ya wakendo kuna ndo msajia kati ye iyo yange 0772 chenda muenda atano musanvu nkaga yo ya Land Road. Aba amwele za sende za Land Road. Oyagala jabira ajenga abirene namba zozo. Na no oyagala msajo bajenga ine namba zonna. Katika nkuwe yange. Ha na kuwe yange teba akone yo bankuwe yatata siraje. Ya kona atya. Ya badabirawo. Katata siraje anatu anakiriza bali abagendo kuba amasimu obakiriza. Ngo bo mukubira. Mugambe mbade njaga mama siraje ajanjoreze ke ngoyi. Eh kati sabe namba ya mama siraje jigabe. Ha. Tasiraji. Kankwe ya tata Brighton. Tata Brighton. Mwana, wala, tunakutuka kukwa mtu wa laibi wabu kedi mana akulaba. Kale kankwe yangi. Yangi, hane yangi, nchaji jukida. Oba, oina kwa ya taimu, mpe kwa mkubile. Asisikati. Esimo. Ah, katitu jaji wanakapa, tu jaji kuskurini. Walidi wa jaji wanakapa, plako wakati, walabi wabu gamba, wana ya chichino. Njaga lo tumidako. Tumida. Wana ya walabi wabu kede, katukirizo na tumideko. Sempija, tio gambo, tia. Chichi, ya kule kamulo oko? Sempija. Iyo kule kono mwenye no mwenye. Ya Muganda, gwenaka soso kulaba. Nga. Tatiavula na, nevatiavula. Ya itako mbula age? Wesi likida. Nkulaba. Oli. Owo kubiri. Wasaza. Owo kubiri. Owo kubiri abudu. Abudu. Owo kusatu Alex Muhanji. Oyo mwagadde bannange. Bannange Muhanji jali kanywanyi. Mulaba. Waliwo mulaba mita matovu divoshi. Matovu mwana nsajja mulungi nero akuba mwavu yavu bwatyo bintu byo bikola olumo bigwagwa nga akola gwe bityo. Kantumireko ni mama Scovia. Kwano gwo. Kwano gwange. Oyo mkwano gwange nyo tuvudde wala. Takufunira masajja. Waliwo mulago enjagalo sembya yo. Ani. Mama Duncan embweyo. Ali lyetya. Mwami kagwe embweyo. Yakola chi. Yamanyira. Ngekola etya. Ekwana msajja wange. Bulimusajja hey bulimusajja gwenfuna ayagala amutwala ayagala amuloge mwami kagwanze nkubulide manyaba sawa abatufu jebali nchitumire mbwe yenda bakubukedde TV ejja kumpulira njiraba bwenaga nakubukedde nganjitwala kwa BS nkulaba mwami kagwanze sagala kumanyira nze kuva butondi musajja wandirwana hey mwami kagwe mbwe yo mbwe yo nemeso obufumbo bwango bwasoka etya yadde ndi president anakambe feko yakumanyira etya nemfuna Alex Muhanje jakumbulira wanje nefuna Alex Muhanje jakumbulira embweyo abale babukedde TV tole tuvudde ngatuze mu buntu kakati abe mikwano kati basibule tujja abale babukedde TV ngai mulabe ekyo jujuru kuba kunamba ezo we wangulire mama Brighton soko studio ko wana omwana kale kan studio mu ogena menyo omutwe mwami kagwa nandi mutuga abe mikwano kati basibule akatulete ekyo jujuru ekirala tuline ebintu bingi temuvaawo kankomewo.